Yes, tukomyewo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Network ebadde egudde, sigino yaffe ebadde egudde nga ebintu tebikyatambula bulungi. Nga network ekendedde naye twebaza Katonda kubanga atukoze bulungi. Tukomyewo era tugenda gabana ekigambo kya Katonda mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu. Haleluya. Erinnya lyange ze Ambrose Semyaba. Nebaza Katonda kubanga wuli. Nebaza Katonda kubanga tugenda kwogera naawe, tugenda gabana naawe, tugenda kubanga tugabana ekigambo kya Katonda mu ngeri yonna esoboka. Network tusumbyemu ne tusooka tukatingamu wakati so ne tudda ate nate. Mukama waffe ebazibwe. Olunaku olwaleero lwa Good Friday. Good Friday kitegeeza olwokutaano olulungi. Omuntu asobola okwebuuza n'agamba lwaki lwakutaano olulungi ng'ate lwe lwokutaano olwaliko okufa kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Ffenna abakkiriza Katonda, ffenna abakkiriza ekigambo kya Katonda tukkiriza nti olunaku luno olwokutaano lulungi kubanga lwe lwatuviirako obununuzi. Mukama waffe ebazibwe. Olunaku luno Yesu lwe yasalawo n'agamba mu butuufu wentuuse kati kankole ekyandeeta kannunule omwana w'omuntu okuva mu bibi bye, kansumulule omwana w'omuntu, kandokole omwana w'omuntu okuva mu kibi ekyatukolerwa Adamu. Mukama waffe Yesu ebazibwe. Ffenna wano boolaba mu nsi eno twakolebwa ekibi kya Adamu, twayingira mu kibi kya Adamu, tetwakyeyagalira, tetwakikolerera, tetwayonoona ffe nga ffe. Adamu ye yayonoona. Ekibi Adamu kye yayonoona kya butagonda, kya kuwakanya Katonda. Ffenna ne kitukwatira wamu, ffenna ne kituwambala, ffenna ne tubeera nga tukisikidde, abakkiriza n'abatakkiriza, abalokole n'abatali, abaali tebannake. Okulokoka kye kitutujjako. Njagala kukitwala mpola mpola. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Ne tuyingira mu kibi kya Adamu. Bwe twayingira mu kibi kya Adamu, omusango gwali gwa kufa. Kubanga Bayibuli egamba nti bwe mulirya ku kibala kino temulirema kufa. Okufa kutya? Kati kyogamba tetufa, tufa. Naye kuli kwali kufa mu mwoyo ne mu mubiri. Ng'ojja kufa mu mubiri osigale ng'ofudde ne mu mwoyo. Olw'okuba nti Katonda yali atutonze nga tulina okufa mu mubiri, n'anoonyayo engeri gy'agenda okututaasa tuleme okufa mu mwoyo. N'anoonyayo engeri gy'agenda okutununula, n'anoonyayo engeri gy'agenda okutulwanirira tuleme okufa mu mwoyo. N'atandika ku plan of salvation. The plan of salvation bwetandikira. N'atandika okupulani nga nkoze ntya, ani gwe nnaawaayo anaanunula abantu. N'asooka akolako ate bwe yalabanga ensi ejjudde ekibi n'ateekawo okwo ku Nuuwa. Agamba Nuuwa akole eryato nzikirize abantu bonna. Katonda bwe yazikiriza abantu bonna, omulembe ogwadda omupya era gwakomawo nga gulimu ki? Nga gulimu ensigo ya Adamu. Mukama n'agamba nkoze ntya? N'asindika obununuzi obulala, n'asindika ne Musa. Ne Musa naye n'agenda alokole abaana ba Isirayiri. Era bwe bajja abaana ba Isirayiri ne bajjiramu betuyita Abamisirayiri, abantu abaawasa abaatambulira abaana ba Isirayiri, ne babatambuliramu. Bwe bamala okubatambuliramu ne kitegeerekeka nti mazima nene ensigo Katonda gy'aleese. Katonda buli nsigo gye yaleetanga, okulokolebwa kungi, buli nsigo gye yaleetanga ng'ebeera contaminated. N'amanya nti ensigo eneesobola okutaba contaminated eteekwa kuva mu ggulu. Yesu n'agamba nze ŋŋenda. Yesu, Mukama, erinnya lya Yesu yaliwo ekitiibwa lwa nsonga. Yesu yasalawo okuyingira mu kintu kye twali tetusobola kuvaamu. Kyali kitegeeza nti omuntu okutununula ateekeddwa okuba nga talina kibi ng'ekyaffe, teyazaalibwa nga ffe, teyayita mu Adamu nga ffe. Kyova olaba Yesu yajja nga talina taata, ekyo abasinga mwenna mukimanyi. Naye kye njagala okugamba nti olunaku olwaleero Yesu yatandika n'emikolo egy'enjawulo. Yatandika ku Last Supper n'abagamba bannange ŋŋenda okufa
bannange ngenda okukola omulimu ogwandeeta. N'agamba ne Yuda nga balya, n'amugamba nti Yuda, duka okole ky'olina okukola mu bwangu. Kankubuulire Yesu yali waakufa, naye ate Yuda atuluma. Naye ate okufa kwa Yuda osanga kulina kye kwayamba, kubanga tetwandifunye Paul omutume yawandiika ekitundu kya Bayibuli, endagaano empya almost okuva ku bikola by'abatuma okweyongerayo. Pawulo omutume yawandiika. Naye Bayibuli egamba nti Yuda, Yesu n'agamba Yuda nti Sitaani akujjulizza ki obubi mu mutima gwo, kale ky'okola genda okikole mangu. Bwali ssaawa ndowooza nga bwe ziti, Yesu ne bamusanga ali mu nnimiro, ali mu kusaba. Kakati awo we yali asabira, Bayibuli egamba nti entuuyo ze ne zifuuka omusaayi, nga yeetisse ebibi byaffe, ebibi by'ataakola n'abyetikka. Gwe kankubuulire, oyinza okuba nga gwe bwe bakukubira obwereere oba bwe bakukola ekintu kyonna ky'otakoze olaajana n'oyomba n'ogamba lwaki nze gwe mubonyaabonya ku bintu bye saakoze. Ekyo Yesu kye yayitamu. Yesu yali talina kibi. Yesu yamala ebbanga mu nsi nga talina kwonoona. Yesu yamala mu nsi yonna nga talina muntu gw'ayombye naye, nga talina muntu gw'alwanye naye, nga talina muntu gw'akoze musango. Naye ekiseera ne kituuka ng'ateekeddwa okuba ayingira, ng'ateekeddwa okuba ng'atusasulira ebyonoono byaffe. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Now Yesu amala okutasulira ebyonoono byaffe, yabisasulira ku musaalaba. Ku musaalaba yakubwa emisumaali ffenna nga ebyandibadde egyaffe. Ebiseera ebisinga ffe twandibadde tubonaabona Yesu bye yabonaabona. Ffe twandibadde tukubwa emiggo gye yakubwa. Kubanga gwe munnange okuva ng'oli bebi watandika okubba sukaali ng'oli bebi. Watandika okunuuna sukaali gwe ng'oli bebi. Ekyo saagala okyegaane. N'otandika okulwanira ddole z'abanno. N'otandika okukaayanira ddole z'abanno ng'oli bebi. Kankubuulire, Katonda Yesu ebyo byonna yabikufiiririra. Ebyo byonna Yesu yabikufiiririra. Bye wakola ng'oli muto, okuviira ddala ku bajjajjaabo, okuviira ddala ku Adamu. Mannange nina essimu naye nja gikwata dda. Yenna nkubira nga essimu y'e Dubai nja kukwata. Okay, Mukama waffe yeebazibwe. Nti Yesu yakufiiririra okuviira ddala ku kikolo kya Adamu. Kubanga Bayibuli egamba nti ye yeetikka obuyinike bwaffe, era ebibonoobono by'omulembe gwaffe guno byabalibwa ku ye. Ku bibegabega bye kwe kwali okulumwa kwaffe. Bw'oba otunuulidde firimu eyo ya Yesu, balina engeri gye bagizanya eya The Passion of the Christ, bannange n'olabira ddala nga yabonaabona ku lwange, yakubwa ku lwaffe, yayisibwa nga bwe yayisibwa ku lwaffe, yabonaabona ku lwaffe. Naye kankubuulire, yali ayagala ggwe nange tufune obulokozi. Yali ayagala ggwe nange tufune obulokozi, tukyusibwe, tununulibwe. Kati buli muntu n'amala n'agamba nti buli muntu yenna ayagala okuyingira mu kinunulo, whoever wants to enter into the rest, mu kuwummula, ajje ayingire mu musaayi, anaabe omusaayi gwa Yesu Kristo. Omusaayi gwa Yesu ogwayiika ku musaalaba ku lunaku nga luno, ku poyinti ng'eno, ku kaseera nga kano, gwayiikawo ku lulwo ne ku lwange. Omusaayi gwa Yesu ogwayiika ku musaalaba ku kaseera nga kano gwayiikako ku lulwo ne ku lwange. Kiri eri ggwe okunaaba mu musaayi ate n'otagubalaamu muwendo. Abantu bangi bendabye nga banaabye mu musaayi gwa Kristo Yesu naye nga tebagubazeemu muwendo,
nga balowooza gwayiika gwakusaaga gwe ne bwe baba bakubye embooko 13 abasinga ne baba bakubye embooko emu oyinza okukuba emiranga n'okaaba naye Yesu baamukuba emigga ejja ddala ne bamufumita amagwa. Abasajja bali bayina embooko nga za nkoba nga baddira maliba ga nsolo, baddira ente ekisolo katugeze ng'ente ne basala amaliba ago ne bagakolamu embooko ne baganyoolanyola ne gafuukamu kibooko ezo emabega waazo ne bateekayo obuggwa ne basibako obuggwa nti bwe bakukuba bwe bati embooko ekwezingirira ate neeyingira munda. Wali olabyeko ku bantu abalinnya ensozi, abantu abalinnya ensozi ba mountain climbers babeera n'amalobo ago. Mountain climber akasuka eddobo ne ligenda waggulu mu lwazi ne likwata n'asika n'awulira nga lunywedde n'awalampa n'alinnya olusozi nga yeesize nti wali wakutte wali wasindise erinnyo ly'eddobo wanywezezza. Mount climber bw'abeera kakati ne Yesu embooko ze baamukuba zaaliko amalobo, baakubanga embooko ne bakakasa nti ekutte mu nnyama ne basika omulundi gumu, emisuwa ne giyulika, emisuwa ne gyatika, omusaayi ne gutiiriika, naye nga buli litonde eritonnya linaazaawo ffe ekikolimo ekyali ku bulamu bwaffe, kubanga Sitaani yali awangula buli ajja ku nsi. Yesu nga yakatandika mission, Sitaani yamusookako wano nga yakamala okubatizibwa. Sitaani n'amulumba n'amugamba nti gwe Yesu bw'oba oli mwana wa Katonda fuula emmere eno. Yesu n'amugamba tojja kunsobola. Olw'okuba Yesu yalina ebyawandiikibwa n'amubuuka. Kati Sitaani n'agenda n'akyusa tactic n'ayingira mu bannaddiini olw'emirugube gy'ensimbi, kubanga bwe yali ayingira mu Yerusaalemi baagamba nti labayo bwe mutagasizza, abantu bonna bamusenze. Ne bawulira ennaku mu mutima gyabwe, ne bawulira nga bafa, ne baagala bamulumbe, ne baagala bamuttirewo, naye nga batya ekibiina. Naye Yesu, Bayibuli egamba nti ekiseera bwe kyatuuka ekyokufa kwe, nga byonna biweddeyo, ng'emirimu gyonna agikoze, nga buli kyetaagisa akikoze, ng'enjiri agibuulidde, nga buli mu kitundu w'alina okutuuka atuuseewo, nga buli kitundu w'abadde alina okutuuka atuuseewo, enjiri ng'emaze okuwaguza mu buli ango yonna, awo ne okufa kwe ne kutuuka. Kati nno kankubuulire, Sitaani teyamanya nti Yesu yali wakuzuukira. Sitaani teyamanya nti Yesu ayinayo okuzuukira. Era bwe yamutta, bwe yalaba nga Yesu ali ku musaalaba, Yesu akubwa emiggo, ayulikayulika omubiri, Sitaani yali musanyufu ng'alaba awangudde. Naye njagala kubuulira, njagala kugamba ekiro kya leero nti Katonda waffe abeera ne backup plan eva, abeera ne pulaani B. Sitaani bwe yasoma ku kufa kwa Yesu, bwe yali apulaninga okufa kwa Yesu, teyamanya kuzuukira, kuba Sitaani yali talabanga yazuukira. Ate kankubuulire, Sitaani mu ggulu yaliyo, era buli kimu ekikolwa wano ku nsi Sitaani aduplicatinga kye yalaba mu ggulu. Mukama waffe baziwe, buli kintu kyonna ekikolebwa wano ku nsi Sitaani aduplicatinga ekintu kye yalaba mu ggulu. Mukama waffe baziwe, naye yali talabangayo kuzuukira. Sitaani mu bye yali yalaba mu ggulu yali teyalabayo kuzuukira. Y'ensonga lwaki okuzuukira kwamukwata anaweya. Yali tamanyi nti omuntu gw'alumbye agenda kuzuukira. Never. Sitaani yali amanyi nti akutte Yesu amumaze, n'amukomerera, n'akozesa amateeka, n'ayiiyayiiya, ne bamusibako ebisango. Labayo, si buli musango nti ogubeera ku muntu gutuukirira oba guba mulamu, teguba mulamu, egimu giba mifere, giba gya bulimba. Sitaani yakolesa obukujjukujju kubanga ayina obukujjukujju.
ekyo kyo kimanye sitaani mukujjukujju, sitaani mufere, sitaani mulimba. Mukama waffe yebazibwe. Naye Katonda alina backup gye yakola sitaani gy'atamanya. Era bw'onoosoma Bayibuli yo ojja kwewuunya. Nze njagala kugamba nti weeyigiriza okubeera omuntu omusomi wa Bayibuli lwa nsonga. Sitaani bwe yayiiya okutta Yesu n'okufa okw'omusaalaba, nga sitaani kyayagala Yesu atuuke ku poyinti yeegaane Katonda. Yeegaane Katonda. Nga sitaani kyayagala kimu, Yesu atuuke ku poyinti yeegaane Katonda, agambe nti kati nange mbivuddemu kubanga byakunzita, kubanga byakunkuba miggo, kati awo nedda siri mwana wa Katonda. Buli ssaawa abaddangamu ne bamubuuza, oli mwana wa Katonda? Era ne mu misango gye baamusalira bagamba yeeyise mwana wa Katonda, nga kye baagala kimu, Yesu agambe siri mwana wa Katonda, abadde nnimba. Era Piraato yamubuuza nti kyoyogera ge mazima? Yesu n'amugamba ge mazima. Namugamba amazima kyeki? Ffenna aba Christ Love Compassion Ministry tumanyi amazima kyeki. Amazima kye kigambo kya Katonda. Piraato yali ayogera ekigambo eky'obunabbi ky'ataategeera. Yali abuuza Yesu nti wamma ggwe kigambo kya Katonda? Yali amubuuza nti wamma ggwe kigambo kya Katonda? Are you the word of God? Yesu n'amugamba oyogedde. You have said it. Mukama waffe yebazibwe. Kubanga yamubuuza nti oli mazima. Yamugamba genjogera ge mazima. N'amubuuza what is the truth? Amazima kyeki? Mukama waffe yebazibwe. Baali banoonya kigambo kimu mu Yesu agambe nti nze sikyali mwana wa Katonda. Nze ne Katonda simumanyi. Nze ne Mukama simumanyi, mbadde njogera byange. Naye Yesu n'alemerako. Era buli lwe yalemerangako n'agamba nti ndi mwana wa Katonda nga bamwongerayo. Nga bamuteeka ku kibonerezo ekisinga amaanyi. Nga bamuteeka ku kibonerezo ekisuseewo. Nga bamuteeka ku kibonerezo ekisuseewo. Paka bwe baalaba nga takoowa ne bamuteeka ku kibonerezo ky'omusaalaba. Kankubuulire, Yesu baamukuba okuva ekiro. N'abuliidinga okuva ekiro okutuuka ku makya. Okumanya nti yali mwana wa Katonda. Kizibu nnyo omuntu okubuliidinga nga Yesu bwe yabuliidinga. Kizibu nnyo okubuliidinga nga Yesu bwe yabuliidinga n'osigala ng'okyali mulamu. Bannasayansi bagamba baamukubira essaawa 6 ng'atiiriika omusaayi. Buli kituli nkulaze emboko ze baamukubanga emboko ng'emuyingiza amaggwa mu mubiri, nga basika ng'emukutula emisuwa. Naye ng'emukutula emisuwa nga akulukuta omusaayi. Naye n'omusaayi ogwakulukutanga, Bayibuli egamba nti buli we gwakulukutanga, omusaayi ogwo gwakulukuta okuva mu Kristo gwe gwatufuukira ekinunulo, gwe gwatufuukira ekyokuddamu, gwe gwali omuwendo omungi ogwagula nze naawe, gwe gwali omuwendo omungi ogwakununula okuva mu bibi byo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Gwe gwatununula okuva mu bibi, ogwakulukuta ogwo nga bamusika, nga bamukuba ne bamuyuza. Yesu yasigala nga muwanguzi. Kakati ye sitaani teyamanya nti waliyo backup ey'okuzuukira. Kye yakola sitaani waliwo by'ataalaba mu ggulu. Omanyi nga bwe mbagambye nti sitaani buli kye yalaba mu ggulu yajja wano n'akikolamu photocopy. Kakati ekyokuzuukira ekyo kyo teyakirabayo mu ggulu. Tewaaliyo muntu yenna yazuukirako. Kati sitaani akakakondi ate ko yali tannakalaba. Kiringa nti yava mu kiraasi nga waliwo kiraasi z'atannasoma. Waliwo ng'abaana ba dropping out nga tannamaliriza bibuuzo. Wabaayo by'atamanyi. Kati Katonda yalinayo ate pulaani ezize. Sitaani z'ataalaba, kubanga sitaani Bayibuli egamba nti yali malayika abikkako. Kerubi. Yali kerubi abikkako ng'abeeraawo. Mukama bw'abanga amuyimbira akola ki? Buli kimu sitaani ng'ali mu maaso awo, kati ng'alaba buli kigenda mu maaso, nga yeeyagala nnyo okubeera mu maaso ga Katonda. Ekyavaamu n'agamba Mukama,
n'agamba nti nange munsinze. So ye n'aviirako awo, waliyo bye yali tannamanya. Bayibuli egamba nti Yesu bwe amala okufa, bannaddiini gwe nyinza saagala muyita nga mukulu w'eddiini yo gye walimu oba gy'okyalimu ne kati, ekyo njagala kikulekera, naye kitegeere nti bannaddiini abakulu abasembayo ku ntikko, omanye abakulu abo abasembayo batuukirira mangu abakulembeze, batuukirira mangu abafuga, batuukirira mangu ab'obuvunaanyizibwa. Kati omusajja ono Kayafa, baali bamuyita Kayafa. Yes, Kayafa, yes. Anna ne Kayafa baali babiri, Anna ne Kayafa. Kakati yatuukirira mangu omukulu n'amugamba, tujjukidde kino, omulimbo oyo yagamba agenda kumala mu ntaana ennaku 3. Yagamba agenda kumala mu ntaana ennaku 3, then n'oluvannyuma azuukire. Kakati kye tusaba, twagala mutufunireyo abeero DU basigale nga bakuuma. Mukama waffe yeebazibwe. Omukulu n'abagamba it's okay, mufune bataliyoni egende ekuume. Ne bakwata abasirikale. Njogera ero DU kuba kyagala otegeere bulungi. Yes, I'm using some nkozesaayo ebigambo ebipya ebyakati, saaki that ontegeera bulungi, saagala obe nga tontegeera. Ne bakwata abasirikale abagezi abakuumi. Okufa mpiseewo speed, naye ate okufa kwa Yesu y'ensonga enkulu mu bulamu bwaffe. Ngenda kuddayoko katono, just mbadde njagala kwongera ku kiri. Abasajja bano kye baakola Bakayafa ne bagamba ba Piraato nti tusabayo amagye. Ne bafuna amagye ne babagamba omulimu gwammwe gwa kukuuma ntaana eno ennaku 3. Mukuume entaana ennaku mmeka? 3. Nga bakakasizza bulungi nti gwe batadde mu ntaana ye Yesu. Therefore ne basitula ejjinja eddene ne baliteekako. Ne bagamba Yesu abadde n'abasajja 12 abadde batambulira naye. Kakati kye tuwagala tuteekeko ate ejjinja eddene. Ne bakwata ejjinja ne bateekako n'amagye, ne bagawa ebyokulwanyisa, obusaale, ebiki byonna ebyaliwo, sijja gamba mundu kubanga tezaaliwo mu biseera ebyo. Ne bateekawo ebyokulwanyisa, ne bateekawo Kristo, ne bamukuuma. Kakati mu kuzuukira, Bayibuli egamba nti malayika yajja n'ayiringisa eri ejjinja n'alituulako. Malayika yajja n'ayiringisa ejjinja n'alituulako. Bw'amala okuyiringisa ejjinja, omanyi waliwo ebiyinja, entaana zindi baazikolanga nnyumba. Engeri gye bazikola baazisima mu mpuku. Kati ejjinja libanga mulyango, teziri ng'entaana zaffe zino ez'okussa wansi, ziri za jjinja. Baazikolanga ne bazigula, oli ne bamuziikamu, bwe yakalanga ne bamuggyamu. Ebyabasoma bya Bayibuli mubimanyi, then ne bateekamu n'omulala. Abantu baaziikangamu n'abataano mu ntaana eyo emu. Aba family nga bagula eyaabwe, nga ya family yaabwe, nga buli afa bamuteeka omwo, buli afa bamuteeka omwo, ne basaaka ejjinja. Family tefa mangu, ne bagenda okutuuka okuteekamu omulala ng'oli yakala dda. So yenkola gye baakikolangamu. Kakati Yesu musajja wattu ye bw'atuukira okufa nga takyalina na muyigirizwa n'omu. Yesu w'atuukira okufa nga takyalina na muyigirizwa ne Yokaana, John muganda we, muto we, yalina muto we gwe beta John mu bayigirizwa, nga muto wa Yesu maama ye yamuzaala. Kakati John ono ye yasembawo ne maama we. Kakati Yokaana ku ssaawa yesembayo, Bayibuli etulaga nga Yesu agamba Yokaana nti ono nnyoko, meaning nti yali amugamba amukuume, take care of her, kubanga Yesu yali taking care of the mother. So Yesu n'agamba muto we nti bambi take over the responsibilities, kubanga kati nze ngenda omulimu ngumaze, ngenda baleka mulimu. Munnange Yesu
abasajja bwe baamala okuteekawo abasirikale abayitirivu ennyo bakuume entaana, laba bwe baagamba beewuunyisa. Baagamba mbu abayigirizwa be bazze ne bamugyamu. Mu bayigirizwa ba Yesu teyayinaamu mujaasi. Mu bayigirizwa ba Yesu teyayinaamu musirikale, yalina bavubi. Yesu yalina bavubi, Yesu yalina basoloza ba misolo, Yesu yalina batambuzi, kubanga baali ku beach Galilaya, ennyanja ye Galilaya, so baabeeranga ku beach. Kati abantu abasinga kivuula banti mu Bayibuli mulimu sitole z'ekivubi nnyingi, kubanga baali ku nnyanja. Kati temwali basirikale. Abasirikale baavanga eri mu barracks ne bajja bakuuma olubiri entaana, naye bakugamba mbu Yesu bamala okuzuukira baatwala sitole mbu mugambe nti abayigirizwa be bamubbyemu, ne babawa effeeza nnyingi, ne babawa essente nnyingi batambuze ekirimbo. Ekirimbo ekyo kyolaba kyatambula, ekitimbo kyatambula kyavaamu n'eddiini nnamba. Sijja boogerako naye bamanya bagamba nti Yesu teyafa, teyazuukira. Bakkiriza nti yazaalibwa naye tebakkiriza nti teyazuukira. Bwe batuuka ku kufa n'okuzuukira bagamba mbu Katonda yamukyusa. Baakomereramu Yuda Iskariyoti. Yuda yali yagenze dda. Yuda yali yafunye dda ssente ze nga yagenze dda, yaguze poloti. Yagenda n'agula poloti n'ayeetugira eyo. Enfa ya Yuda zina gundi 2 naye kantwale eyo. Yuda teyaliiwaawo. Yuda teyaddamu kulabika mu firimu ya Yesu paka. Sigamba firimu eno gye balaga, ngamba mu mulimu gwa Yesu guno, mulimu gw'obulokozi, Yuda teyaliimu. So njagala kugamba ntya mukwano gwange, twala omulimu gwa Yesu kye yakolera ku musaalaba nga ky'amaanyi. Twala omulimu Yesu gwe yakolera ku musaalaba nga kya buvunaanyizibwa. Tegeera obulokozi nti Yesu yabuteekamu amaanyi ge, okukugula okukujja mu famire eri embi, okukujja mu bubi buli bwe wali otambuliramu, mu kyali kikulinza okufa, okuttibwa, kubanga omusango gwali gutusinze. Ebiseera njagala gama Katonda alina enkola eya one for all and all for one. Katonda alina enkola eyo omuntu omu okukola ekintu ne kikiikira bonna, kubanga Katonda wa ndagaano. Weeyatera essoni nnene sijja gimalayo, naye ndaba nga ate nnene. Njagala kulaga Yesu ne Adamu. Katonda alina enkola, bw'aba akola endagaano asobola okukola endagaano n'omuntu n'ekiikirira bonna. Mukama waffe bazibwe. Katonda yakola endagaano ddala kusinga mu ebiseera ebyo eby'emabega. Katonda yakikolanga nnyo, era kyova olaba nze bwe mba njogera naawe nkugamba nti endagaano empya etandikira ku bikola by'abatume. Awakana inaawakana, naye nze njagala kikugamba bwentyo nti Katonda yafolowinganga nnyo ekintu ekyo, era tukisanga ne mu Yuda ne mu Samwiri nga tulaba Goliyasi ne Dawudi. Goliyasi yayimirira n'agamba mutuweeyo omulwanyi omu, bw'ananzita nga ffe tubaweereza emirembe gyonna, bwe nnaamutta nga mutuweereza emirembe gyonna. Abaana ba Isirayiri ne bawangula Abafirisuuti, naye ng'ani awaddeyo Abafirisuuti? Goliyasi. Bonna tebaagamba nti Goliyasi kyoyogedde kikyamu. N'okutuusa olwaleero Abayisirayiri n'Abapalasitayini olutalo teruliggwa. Lwaki? Kubanga Omupalasitayini asinga obukulu yali Goliyasi. Omupalasitayini yawaayo obuyinza bwabwe. Eyo mpitiddeyo zikulaga. Abapalasitayini n'Abayisirayiri olutalo lulibeerawo emyaka n'emyaka, naye Abapalasitayini tebaliruwangula. Kubanga ki? Omupalasitayini gwe bayita Goliyasi yakwata obuwanguzi bwabwe n'abugamba nti Dawudi bw'otuwangula tunaaba baddu bammwe emirembe n'emirembe. Kati basajja battu bafuba okwerwanako, tebalikiwangula.
ekyo Isirayiri ne bweriba terina kyakulwanyisa kyonna Omupalestine tali wangula Isirayiri kubanga beewaayo, so bali mu ndagaano. Kakati ne kino bwe kityo bwe kiri, waliwo endagaano eya Adamu ne Yesu, Adamu owokubiri. Yesu bwe yajja n'asangula endagaano ya Adamu eyasooka. Yesu n'ayimirirawo nga Adamu owokubiri, the second Adam. Kati kyova olaba ng'alina confidence yenna ng'agamba nti buli anzikiriza talibula, aliba mulamu emirembe gyonna. Sigamba nti tolifa, naye oyinza okufa, naye mu nsi ey'omwoyo Yesu yakuteerawo ekiddukiro. Mukama waffe bazibwe. Nabadde njagala kusoma ku kyandiiko wano kitono nnyo tumalirize. Baluumi 6 ngenda kusoma ku lunyiriri lwa 3. Baluumi 6 lunyiriri lwa 3 then tumalirize. Yes, obudde bwaffe bwino. Lunyiriri lwa 3 tumalirize. Bayibuli egamba bw'eti, oba temumanyi nga ffenna, lugaba bwe luti, obanga temumanyi nga ffenna abaabatizibwa okuyingira mu Kristo Yesu nga twabatizibwa okuyingira mu kufa kwe. Nga twabatizibwa okuyingira mu kufa kwe, kyetuva tuziikibwa wamu naye mu kubatizibwa okuyingira mu kufa, nga Kristo bwe yazuukizibwa mu bafu olw'ekitiibwa kye n'ekitiibwa kya Kitaawe, bwe tutyo naffe tutambulirenga mu bulamu obujja. Paka ku lwakutaano. Olunyi tukuvudde ku lwakusatu paka ku lwakutaano. Eri nga mmaze okubuulira Yesu bwe yafa, njagala kugamba nti kye yafiiririra yakitugulira. He gave it to us free of charge. Yesu yaggulawo oluggi n'agamba, yatuzimbira ekizimbe. Let's say he built a building. Naggulawo oluggi n'agamba buli ayagala okudduka okufa. Kiringa bwe mubeera mu nkuba ng'etonnya, nga mudduka mutambula mu kkubo, omuntu n'ayimirira ku lubalaza n'aggulawo oluggi n'abagamba, bannange nti obanga muli mu ddungu, muli mu kitundu awatali makubo, watali mayumba, watali buyambi, enkuba ebasanze eri mu kutonnya, oli n'ayimirira n'abagamba, bannange abali mu kkubo, abali mu nkuba, mujje muyingira eno, mbateereddewo ki ekizimbe kikino, mbateereddewo enkuba, obuddukiro, buli atya enkuba eri ebweru, kyangu oyingire. Yesu kye yatukolera mu kufa. Naga nti buli akooye, buli atayagala kufa kikolimo ky'Adamu, kufiira mu kibi ky'Adamu, nze wendi, nze mulyango, yingira mu nze, yingira mu nze. Yesu kye yatukolera, yatuteerawo ekiddukiro n'agamba buli awulira nga ennyumba emulemye, enkuba agikooye, yingira mu Yesu ekiddukiro. Ffenna ne tuyingira, naye ekyewuunyisa waliwo abayingira tukyakute ambuleera zaffe. Naye njagala kubuulira, Yesu n'atugamba muyingire mu kisonyiwo kino, muyingire mu kinunulo kino. Kati buli ayingira munda, kati ffe abayingira munda tulaba bannaffe abali wabweru abakyali mu nkuba, tubagamba muyingire eno, bagamba nedda, totuyingiza eyo, ennyumba eyo naye eyinza okuba etonnya, oyinza otuyingiza eyo ne tufuna obuzibu. Naye njagala kugamba mukwano, dduka oyingire mu kinunulo kya Kristo, dduka oyingire munda. Yatuteerawo ekinunulo, yatuteerawo obuyambi. Mukama akumpeera ennyo omukisa. Erinnya nze Ambrose Semuyaba okuva mu Christ Love Compassion Ministry. So njagala kwebaza Katonda kubanga obaddeko. Budde bwa kiro naye weebale kubaako. Twagala kusaba essaala ennyimpi era Mukama atukole bulungi. Katonda Taata, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Mutukuvu, nkwebaza kubanga otukoze bulungi. Nkwebaza kubanga otuwadde ekisa. Taata, buli muntu yenna akkiriza okuyingira mu kinunulo kyo, akkiriza okuyingira mu kusumululwa kwo, akkiriza okuyingira mu mukwano gwo, muweerera ekisa ekimuyingiza mu kubeerawo okwo, ekimuyingiza mu kusumululwa, ekimuyingiza mu kuweebwa eddembe. Katonda wange, twebaza olw'omusaayi gwo, twebaza olw'obulokozi. Tetulina kye twandikoze, twali tufiiridde mu kibi, naye n'otununula, n'otuwa ekisa ekituyimiriza. Mukama, n'otuwa ekisa kitulondoola buli kaseera,
omusajja yimba nti waliwo ekisa ekyennondoola ebibadde binnemye ngenda okulanga mbiwangudde ekisa ekyo wakituwa ffenna era kitulondola ne kituwa eddembe. Mukama wange Yesu nkwebaza ku lw'omusaayi gwo ogwogera ebigambo ebirungi okusinga ogwaddamu. Weebale Katonda kubanga otukoze bulungi. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo buli omu n'agamba nti amiina era amiina. Mukwano gwange weebale kubanga obaddeko ng'otuwokinga. Oli wadde mbokusharinga vidiyo yaffe n'ogyongerayo mu balala nabo ne bagiraba. Omuntu yenna ayagala okubeera naffe okwogera naffe ebiddiridde genda ku ssimu yo oteekemu app eyo bagiyita Christ Love Media. Christ Love Media ye app yaffe. Osobola okufunako radio yaffe, osobola okufunako address zaffe, osobola okwogerako naffe, osobola okubeera mukwano gwaffe. Naffe tuyina enkolagana n'abantu. Twogera n'abantu, tunyumya n'abantu, tukwatagana n'abantu. Tetuli bantu babi n'omulundi n'ogumu. So nkwagaliza ekiro ekirungi era wumula sula bulungi, Mukama akukole bulungi mu linnya erya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Beera bulungi era bye bye.